bali ni batu ya tembose. Batu ya tembose ni mikuna fanya vili. Kukukeji asha hapa mikuna washa moto kukukua. Oui. Updates okuva mu ggwanga erya Democratic Republic of Congo mu kibuga Kinshasa amawulire agavaayo kigambibwa nti bannansi bongedde okutabuka era bannansi bagenda maaso n'okubanga beekalakasa mu ggwanga lino erya Democratic Republic of Congo era nga bano bawakanya results ezavudde mu kulonda kakati bano bagenze maaso n'okubanga beeyiwa ku streets mu bungi bannansi bano abakongolizi bagenze maaso n'okubanga beekalakasa nga bagamba nti bakiriziganya ne Electoral Commission mu ggwanga lino erya Democratic Republic of Congo emanyiddwa nga Seni bano bagamba nti bye baalangiridde bifu era baagala okubanga okulonda kuddibwamu bannansi bano ba Democratic Republic of Congo bagenze maaso n'okubanga beekalakasa era mu kibuga Kinshasa kigambibwa nti ekibaddeyo kitokota si kisaanikire mu kibuga Kinshasa bannansi beeye ku nguudo bagenze maaso n'okubanga bookya ebipiira ne bayimiriza emmotoka kwegamba ne basalako mu buli nsonda wabula poliisi nayo yeesitukiddemu negenda maaso n'okubanga ebakasukamu omuka ogubalagala awamu n'okubanga bakuba amasasi mu bbanga kakati amawulire agava mu Democratic Republic of Congo ate mu kitundu ekimanyiddwa nga Butembo North Kivu Province amawulire agavaayo kigambibwa nti bannansi nate beeyiye ku nguudo era nga beekalakaasa bano bagamba nti baagala ebyasaliddwawo akakiiko k'ebyokulonda akamanyiddwa nga Seni mu Democratic Republic of Congo okubanga basazaamu ebyokulonda basazaamu results ezavudde mu kalulu lunaku olwokusatu wiiki ewedde mu ggwanga lino erya Democratic Republic of Congo bagenze maaso n'okubanga balonda era bano balonze president omuggya nga presidential candidate His Excellency Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo nga naye yeesimbyewo ku bwa president nga ku mulundi guno ayagala ekisanja ekyokubiri wabula bannansi bagenze maaso n'okubanga bawakanya ebyavudde mu kulonda nga bagamba nti mwabaddemu ekibba akalulu mu kalulu kano ogw'omwaka guno gw'2023 era nga bano bawakanya results ezafulumiziddwa Seni bannansi bano mu Democratic Republic of Congo mu kitundu ekya Butembo North Kivu kigambibwa nti basabye results ezo zisazibwemu baddemu balonde mu ggwanga Democratic Republic of Congo nga wakyaliwo obutakanya mu Eastern Democratic Republic of Congo wakati w'abayeekera ba M23 n'ebibinja eby'abayeekera ab'enjawulo mu Democratic Republic of Congo ng'okulamagana kukyagenda maaso nate oluvannyuma lw'akalulu ate byongedde okuba nga byonooneka era bannansi beeyiye ku streets mu bibuga eby'enjawulo ne bagenda maaso n'okuba nga balaga obutali bumativu nga bawakanya ebyavudde mu kulonda
kewede twalabye kuba nanzi mu Democratic Republic of Congo ngabata buse ne bagamba nti tebakkiriziganya n'ebyavu n'ebigenda maaso mu kiseera ekyo wiiki ewedde twalabye ko obutambi obw'enjawulo nga banansi bagenda maaso n'okubanga bayuzaamu zi ballot papers computers eza seni bagenze maaso n'okubanga bazaasaayasa bazimenya kwegamba nga bano bagamba nti tebakkiriziganya n'ebigenda maaso era kigambibwa nti wabaddewo lists eziriko abawangudde ngate bannansi tebanaba kubanga bagenda maaso n'okulonda pulezidenti mu ggwanga lino erya Democratic Republic of Congo kakati amawulire agava mu DRC kigambibwa nti bannansi beeyiye ku nguudo beekalakaasa nga bawakanya ebyavudde mu kulonda opposition mu ggwanga lino erya DRC era nga bano ba presidential candidates abasoba mu bataano nabo baalangiridde wiiki eno nti bagenda kweyibwa ku nguudo beekalakaasa nga bawakanya ekigenda maaso mu Democratic Republic of Congo kakati bano bagamba nti tebakkiriziganya n'ebyavudde mu kalulu k'omwaka guno gw'2023 era bano bawakanye ne bagamba nti okulonda kuteekeddwa okuddamu olw'ensonga nti mwabadde muvulugu mungi ate mwabadde mu n'okubba akalulu wiiki ewedde electoral commission yavaayo neerangirira negamba neerabula abantu bonna abagezaako okuba nga beenyigira mu bikolwa ebityobola eddembe ly'obuntu nti bakolebwako ate ne bagenda maaso n'okuba nga bagaana okukozesa satellites nga bano babadde bagamba nti satellites singa zikozesebwa mu kuba nga balondoola ebigenda maaso mu Democratic Republic of Congo ate abaagala okubba akalulu bajja kuyita mu satellites okubba akalulu wabula mwye akava mu Democratic Republic of Congo nti mwabaddemu vulugu mungi mwabaddemu okubba akalulu era bannansi bo sibamativu okubigenda maaso mu ggwanga lino erya Democratic Republic of Congo. Stay tuned and don't forget to subscribe. Life changes, just open the door. One thing's certain, I'll always be yours.